Enjogera yanga tonnafa teweevu maggwanga etuukira bulungi ku Godfrey Jemba ow'emyaka 68 ng'ono n'ennyumba gye yali azimba awona okusula mu y'ettaka ebadde yamulemerera kyokka n'oluvannyuma lw'okufuna ettutumu ku mikutu emigattabantu n'okwegulira erinnya mu kusoma ebirango ku bafu abantu ab'enjawulo bazze bamudduukira mu bintu eby'enjawulo asobole okukyusa obulamu olwaleero muzira kisa omulala Sulaiman Kiwanuka amudduukiridde n'ebizimbisibwa omuli ensawo za sementi 20 n'ebintu ebirala asobole okumaliriza ennyumba ye. Bw'abadde amukwasa ebintu bino mu maka ge e Mbula kati Sula Kiwanuka aliko ettu lyamusibiridde n'asuubiza n'okumugulira omuzindaalo kwanaalangira ng'ebirango by'ekitundu ng'alina essuubi nti agenda kugufuula omulimu mwanajjanga ssente ezimubeezaawo. Waliwo obulamu bugenda kubeera ng'ennyumba ewedde kuba oli muntu abadde ajja wano abamu balisemiti yesola bamuleeta tv bagirese simu bagirese naye obulamu yina okusigala nga bukola ki nga butambula nze ndowooza bwe tumufunira ekintu ekigenda omubeezaawo nga tusinziira mulimu gwe wennyini gwakola kuba musomi wa birango nze ne wadde ogenda muwa omuzindaalo. Mu ngeri emu Kiwanuka aliko abaana b'omu kitundu badduukiridde n'ebitabo ssaako ebintu ebirala bibayambeko mu kwetikkira okusoma okuddamu ssabbiiti ejja. Njagala komunite eno yonna ekufunemu ebitabo bino ogera bigaba batuuze banne bamusanyukiddeko era ne beebaza bazira kisaabaze badduukira omusajja ono olw'obuteerabira bantu nga ye. Omwana wangono yani. Amen. Kukino kyatuuseeko ekitali kya mulundi gumu. Tulina ssanyu bannange mwenna ab'oluganda mwami Kiwanuka n'abasigadde mwenna bannamawulire Mukama Katonda abatuwere emikisa n'okusingawo. Omulimu guno teri amusasulira akola gonna kyewa naye ntwala omukisa guno okwebaza ebibiina byonna ebigwa mu kiti ekyabamawulire okusobola okuddukira omwami ono. Mukama wa buyinza. Amina. Bannange mwe abantu bano bonna bantu bange era be bantu beekolamu emirimu ng'omulimu gwange kusoma birango buli awali afudde naye mukakase kino nze mbadde sikisomera musaala wabula ndi muweereza mu kintu kino. Omugenzi kituufu.